akulira akakiiko ka State House Investors Protection Unit, Col Edith Nakalema, asisinkanye abakulembeze b'abasuubuzi mu ggwanga okulaba engeri gye bayambibwako kwebasoomooza. Olukiiko oludde ku ofiisi z'akakiiko kano kola omubavu nga twetabiddwamu ebitongole eby'enjawulo ku URAM, ekitongole ekivunaanyizibwa ku bantu abayingira n'okufuluma eggwanga n'abalala okusobola okuwulira okwemulugunya kw'abasuubuzi. To solve the bottlenecks or the problems that are affecting the growth of investment and trade activities. Abasuubuzi baludde kano Edith Nakalema embeera mwe bakolera eyongoleziga nga balumiza abagwira abajja kuno nga bamusika nsimbi ate okudda mu maduuka ssaako n'obutembeyi nga bo babuzika bizinensi zaabwe ziguddem. Baafuuka bannayuganda kubanga tetusobola kumpitinga nabo maduuka. Ekisooka, balina political power okutusinga. Ekyokubiri, balina capital mungi nnyo ekitagambika. Twajja nebanoonyerezaako nga gavumenti yaabwe ebawa ssente zitali mu magoba. We never take a mago babasaba 1%. Katasobola competing nange kabanda na neyi yawe yiya. Bongedde ku musolo gwekana binga basabye. Aba URA okubataasa ng'abasuubuzi bannansi. Yabantu bidiskatat. Awo URA era biyitirivu nnyo abantu tebakyatulya linga. Ye kano Nakalema bagumiza nti wakuyita bekikwatako badde mbatuule bagonyole ensonga zino. Wabule tukiziganye. Nga bwe tunatwala ebyenfuna mu ggwanga lyaffe. Abayizi baziyisiddwa okuva ku $1.8 okutuukira ddala ku $4.5 basebo ne banyawo kibawa. Batunda dazini emu, batunda dazini ebbiri, batunda ne piisi bwoba ng'ojagala. Mbeera efaanana bw'etyo, tusaba gavumenti eyingire mu nsonga eno. Kulu abatembeeyi tulina ebintu bye bagamba nti batuwadde akatale naye ogenda okukkakana akatale bakadde baffe. Ronald Kasasa yakusakidde gulen kwa Bukedde TV.